Kugabi yako wali kubudo secondary school, of course, na bagenda mugwangi ya Morocco, ya ni baba Morocco, game satu zaba isa kupa kuyaka malizo, ni wali ngongule chikopo, chikopo bachilese official, tuwa badoko mnunji nyori kasoze, budo nga batu laga, ngiri jiba wangula mke chikopo chino, bachi wangula, katicheche dako, focus batu gameti ya zansizo na world title, gena kubela mu Rio de Janeiro, gena kubela ili mugwanga ya Brazil. Norecho, enteka teka ziri wa guru nyo, bagambi abana bagenda ku training ya dala atenga mwecho mbabu gezeza kono ku balancing emisomo ajibenga babaji balancinge wamu so nolwecho mkuru director yabadeko mulungi nyo ku receiving ekikope echo akubabya mizanyo abana fa receiving ekikope echo soke dala mu kuva ku lukalo wa Africa chendoza tino ogwade chabade chanja ulo nyo kutwaiza mu kuva ku lukalo wa Africa bachi wangu de ekikope echo kupa bachi gasemwe ekikope ebingi be wangu de baziba dominating by the way eda twaulianga kitende ne team inenge giya jale nyiga wao ne generator aliko kuangulia ibikopo era bibimko ibikopo byankula zeko ka force mu office director yoyo mkulu Lawrence Mulindwa Lawrence Muonge watu yasodo kubanga receiving ekikopo cha 3x3 basketball African Schools Championship ekikopo kyabachi wangulia ile Morocco jikira mulonyi nyo nakulgama ko kone 1 on 2 ba wangulanga bakubaba Morocco bano 3 mu 3 kwa 2 mu 9 ne bata ko moko ne ba wangula zali 2 mu 16 then ne ba wangula no kuangula ndoza ku final zali 12 ku 13 cho chali chanja ulo nyo kuba bali baba nyoma ne bateka okembere nja ulo nyo nafunyo ko in fact the days are tukunda ya captain wabwe then ndaba ku compose ne mwana mola mwana makidwanga Marion at SJ of course yagenda konga our sports tutor wabwe in fact ugenda ko ku team eno erabo chimu ne bachikwasiganya bulunyi nyo maridadi sana so team ya balenzi nayo yagenda neti bya tambula bulunji nyo ne kati focus bagambi kabajiteke ku world school championships ezijo ku Rio de Janeiro kuvenda kuzomwezi nga 19 paka nga 27 mwezi kwa August yono 22 mwezi tubagenda kuba bagenda nenga team kugambe zefunza mpola netball, football, basketball na imiza nye milala. So badiba jiba chikola mpola pola. Katono nyo, jatu ya mko kudirector, of course, nafinyo kuna kumkuma zanyi. Ne, ya gena kukonga kwa naganye vya imiza nyo. Katono nyo, katupa ulida mu, ngabatu ulida kurugeno wetu watamula mkoli. Bali, nyo kufune chikopo chino chiche chitegeza. Ndi wanunga nyaniriza timu ya wala wanu avato, haba hizi wa free, haba avude e Morocco. Gaba avude eno wanguzi, obusose mu byafaayo mu Uganda, ne mu somero lino tetufuna ngako chikopo cha Afrika yonna nga cha basketball. Abaana bafeba na abawala ngwanguliza abawala zino zali se chikopo baalwanye ne se kulwana yenna era tuli wano okubayozaayoza n'okubebaza olw'omulimu guno gwe batukole batuweseza ekitiibwa bazanye n'omutima gumu ne bazanya ne bawangula ekikopo kino tuli basanyufu nnyo kituwadde sanyu okulaba nga ekikopo kino okuva e Morocco twakiwangudde omulundi ogusoose mu ggwanga lino mu ssomero lino kya byafaayo nnyo tukyenyumirizaamu nnyo era tuli basanyufu nnyo twabadde tuli bagumu yadde twabadde tutiddemu katono nga tulowooza bagenda tukuba naye okusinziira mbu twabadde ne teamwork ne tusiga nga tukoparatinga fenna wamu nga te tugenda twegumya nga buli omu agumya munne kyekyatusobozeza okuwangula. Zakulira abawala ba basketball nga games mistress ku DSS. Njagala era kwongera okubakulisaayo e Morocco n'okubeebaza okuba nga bazanya bulungi nnyo ate n'okusiima Mukama nti bye twayiga byali bingi nnyo naye nga kye twasinga eddala okuyiga okulemerako n'okubeera determined nnyo kubanga singa bano aba tebali determined twatuuka eri nga bakazi bawanvu atenga banene nga bwotunira size zaffe abaana bampi atenga butono naye bwagenda nga buli gemu bwagenda nga mugola buli determined nnyo ekyo kyatuyamba nnyo okubanga basobola okuwangula gemu zonna ze bazanya ate n'okuyimusa eni yali essomero nga Buddo SS nti buli omu yasigala yeewuunya abaana bano training kijje bakola okubanga basobola okuba ttiimu nga bwe zaali tezaali ttiimu z'amaanyi ngabantu bawanvu obwana ngola bumpi kati nga buli omu yeewuunya training kijje bakola okubanga basobola okuwangula era tukyebaliza Mukama. Okay, ye Marion atwejese bwati ogagiza kutubulira ku mbeera n'olugendo lwe lwatambula bulungi omukulikayo banaffe atusubire nti munatikira bulungi nga Uganda okugenda mu mpaka ezo ez'amasomero ga basketball 3x3 erimu Rio de Janeiro naye sibaliyo nsero bagimubagi wanoza nti nayo gyeva wadde akapiira kangi nyeeyo e Brazil naye ensero nayo bagitegeera bulungi nnyo maidadi sana.